Endobeso. Ku kyenda mu mukaaga tonozisoto Tifama ekintebuli ky'omuziki. Musa, gyebale. Kale taata, nawe gyebali ku ssebo. Oli ne Kadima ku beat wano ne Kaboggoza. Oh, baba mukulu Kadima, nga nsanyusa okuwuliza. Nange nsanyusa okuwuliza. Oli wangi? Ndaja nanga njagala onkubireko, naye nga tokuba nakuba. Taata, nkubye. Nakubirako mukulu Kadima omwaka oguwedde emabegaawo. Saagala kwetoloola nnyo kubanga bulijjo nina ennaku nnyingi nnyo nga njagala onkubireko, naye nga n'ebyokukuba ndaba tokuba. Nina mukulu Kadima, nina ennaku nnyingi naye ekisajja. Nakubirako omwaka oguwedde? Ah, mwaka gumu n'ekitundu okuwa emabega. Mwaka bbanga ki ettuufu, taata? Mwaka gumu nga n'ekitundu. Omanye omuntu oba olina ennaku nnyingi nnyo n'ebintu obyerabira, oba olaba ng'ekyajjuuzi. Nakubira. Wankubira. Era ojjukira wankubirako nalina obuzibu bwange era ku mpewo tebwaggwa, twabwogera ku mpewo era we twatabukira. Bwali buzibu ki? Nina omukyala, mukulu Kadima, omukyala gwe nazaalamu omwana muka musajja. Ojjukira wankubira era omukyala oyo nansozaswaza ku mpewo nti omwana si wange. Okay, nkubira abantu bangi, naye njagala katugende ku nsonga entuufu. Mukulu Kadima, nina muka musajja gwe nayagalako, naye nga mbeera kumpimpi. Muka musajja oyo namwagalako, neŋŋenda muzaalamu omwana. Nze nkimanyi suwa namuzaalamu omwana. Naye mukulu Kadima, omukyala oyo kumpewo jjuka yennyini nyini omukyala yaŋŋamba nti omwana si wange. Tuli ku kyalo kyekimu kwekiri. Nenswala ku mpewo, nanswaza nti omwana si wange, nensirika mu mutima nekinyiga. Naye obuzibu bwenina obumanyi, buli lwentambula mu kkubo bwenti nampitawo bwenti, omwana agenda nemulengera ddala nga omwana ekifaananyi kyange kyafaanana taata wange ne maama wange saako ne ssengaawe. Mukulu. Eh? Sebo. Eh? Omwana ekifaananyi kyani? Kifaanana nze, ekifaanana taata wange anzaala, ekifaanana ne maama wange ne mwannyinaze. Ani omutuufu? Ani omutuufu, sebo, omwana gwafaanana? Omwana afaanana famire, kubanga omwana afaanana afaanana taata ne maama. Kakati Musa, tukole tuti, omukazi bwe namukubira Nze obuzibu bwe nnina kadi, obuzibu bwe nnina, nkubula oli musajja munnange, njagala omukyalo ampe omwana wange oba mugenda ku ndagu, naye simanyi kyeŋŋenda kukola mu bulamu bwange. Kati oyagala nkuyambe ki kati? Kati nze kyenjagala, njagala okwata omuwala omukyalo oyo, omuzzeko ku mpewo, omugambe, naye omusajja lwaki tomuwa mwana we? Omwana nga omusajja ngaga omwana amufaanana nnyo. Musa, Eh? njagala nkubuuze. Eh. Ogambye nti omwana omukyala we namukubira ku mpewo yagamba atya? Yagamba omwana si wange. Yagamba omwana si wuwo. Eh. Kakati yali bawa musajja gwe ogambe nti omukyala yalina bbaawe? Omukyala yalina bbaawe naawe, naye Bbaawe abeera naye batabeera naye? Akuba kyeyo, ali jaji mu Bawalabu, bwagenda bwakomawo baddayo, nga bwomanyi abo bamukomba bokisi b'ebuwalabu, bamukomba bokisi b'ebuwalabu abo. Kakati bamukomba bokisi, bwe nalaba ng'agenze okukomba bokisi ze, nange Musa, Musa. nange nenkwata Musa, saagala oyogeze bukyayi. Omukyala we nayogera yagamba nti omwana si, okimanyi nti omwana yagaba omukyala? Ati omukyala yagaba omwana. Nze nange nina DNA yange gyesobola okugira. Kakati oyogedde ku kya DNA, onkoze bulungi. Eh. Lwaki temukwata ssente ne mugenda ku musaayi? Ne Kadima, nawe oba otegera mirundi emeka omukyala bwe yanswaza ku mpewo, manyi kye nakola? Natuuka emisinde nenoonya ssente 25,000. Ne bakwano bange bonna saabanyiga, nja kuswala. Nenziruka nenoonya 25,000, naye nemugamba, naawe kale oba ogamba omwana si wange, naawe noonyayo 25,000 tukebeze omwana wandegeya wano. Nga tugenda tukebeza mwana, omwana tugenda omukebeza, ate nga abasawo bagamba si wange. Bagamba batya? Abasawo bagamba omwana si wange. Bagamba omwana si wuwo? Tasobola kubanga si wange nga nfaanana nnyo. Kakati lindako. Kati abasawo bagamba nti omwana si wuwo? Abasawo bagamba omwana si wange, naye nga n'empapula nzina ebitundu 99, empapula ziraga nti omwana si wange, naye nga Kakati nze kati okaaya naki? Omukyala alina okuba nga yagulirira. Mukadima, omwana oli buli bwomulaba, amatama gange, amaaso agendalirali gange. Mukulu, olina endali? Eh, Kakati tugenda kukola bwe tuti. Eh. Bwe muba nga mwagenda mu DNA, empapula oŋŋambe zigamba zitya? Empapula ziraga nti omwana si wange. Omwana si wuwo. Tukomaawo. Naye ng'ate kyenjagala, njagala omwana oyo omukazi amumpa omwana. Nze kimanyi wange oba omwana afaanana nnyo. Mukulu, ssebo, Omwana anfaanana. Okufaanana si luganda. Ne DNA yegambye, DNA bweba yagamba nti si wuwo, kati si wuwo. Yagulirira, yagulirira, Kadima, yagulirira. Nze abakazi abo tobayesiga, abakazi bekyagakyanga. Yagulirira, naye bw'abanga agamba nti omwana si wange, nze ngenda mulaga ekiddako. Nze sizanya, nze kyandeeta endali takimanyi. Mukulu, ssebo, genda oba tozannya, ye nga bwewana n'endali. Anake musajja nsobedde bannange. Muziki n'ebisesa kigenze kitya? Ne Kadima Namayanja ne Anko Kaboggo. Beat Fama, ekintabuli ky'omuziki ekintabuli ky'omuziki ekisinga. Kisinga. Ekisinga entertainment twagyesigaliza omuziki, ebinyuma na buli kimu okifunako. Kale njagala abo WhatsApp nga babiri basatu mbeere nga neeyongerayo. Wangi, ndabe kandabe. Okay. Haji Kadima, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mukwano, mwebale kutuweereza. Amannya nze Haji Kasuli Rashidi, nga mbeera Kabowa. Naye omusajja oyo mpozi ng'alina mitawaana butawaana gy'anoonya, olw'ensonga kati eyo ne wabawo ekizibu ekituuka ku mukyalo oyo, era babeera batandikira ku ye okunoonyereza. Baba nga bamugamba omwana si wuwe, lwaki amwesibako? Anoonya omukyala gw'awasa, azaale omwana owe gwe yeekakaza. Abadde ki? Nsigadde ne Haji Kasule Kabowa, Hajati Namponya abatumidde nnyo. Kale mutulabire maama Hajati Namponye. Wangi. Oyo omwami kyalina okumanya, omukyala yamutega olubobbo. Olubobbo kasita olutega omusajja ng'oli lubuto. Tugambe, maama. Gaana omwana gw'ozaala aba photocopy. Kati olubobbo lwe bakutega, kyova ologootana mbu ate omwana wange, ate ate mugenze ku deni edeni, ate owoza mbu bagulirira. Kola ne byogera tebigatta nomamalinda ekawuku. Kadima, Uncle Kabogoza, mwebale tuweereza. Oyo omusajja naye atuggyeko okutiisatiisa. Okufaanagana si Luganda. Mwagenda mu DNA ne bakugamba omwana si wuwo, kati lwaki olemera ku mwana, omwana nga si wuwo? Omukyala waba yakwagalako, yayagala kweyambisa kukakkana mu bitiibwa. Wekkakanyize gy'oli, si gwasoose okubeera n'endali, si buli abeera n'endali nti aba alina ng'atiisatiisa. Ajjewo n'akajanja. Mwebale tuweereza. Yenze Mama Swaife Mutongo Katonda amaanyi. Weebale nnyo Mama Swaife. Olumbye omusajja ono, singa naawe anaakugendera ewazibu muyinza obutagira bulungi. Eyo yewwa. Agambye munnange asobola okukola ekiddako. Nze kyova abasajja b'endali sibendaako bannaye. Kati era omusajja w'endali atukoze otya oyo? Naye wamma tokuba, tebakyankalanya maka g'abendi. Atwale eri endali ze, ffe tatumalaako mirembe. Naye nga nkulabira kakati.